Nsembi ayo okwebaza abagenyi abajja wano buli kaseera. Nga nekaakati we njogera waliwo abaakayingira. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Okubeerawo kwammwe okujja kwammwe nsiibyewo ennaku zino sifunye ekiwubalo ky'amaanyi. Ndi ku healing ya mirundi ebiri gye nali serializinganga nti nina okuhealinga ebiwundu, nina okuhealinga emotionally. Naye buli lwe mujja wabawo Katonda kyakola mu birowoozo byange. Ne mmanya nti waliyo abaagala Katonda n'omuweereza we. So yonna gye muva nga mutindiga eŋŋendo, Katonda akibabalire. Ate naawe atasobodde kujja, tugenda kusisinkana ku Kanani ku Sande, ne mu nnaku zonna Mukama z'anampa okuba nga nkyali mulamu, tujja kuba nga tusisinkana. Naye sinna gwe nnenya nti nga tosobodde kujja, nga tokoze bw'oti,